mubuuka omwo mulimu olumbe oluluma abantu. Amaanyi gali ge gatambulira mu biwuka ebiyenje n'ebirala. Kyekise jjajja abadde mutuufu. Tugende bali basigala bakaaba jjajja owaaye oli mukulu. Uleetere kati kiri kitya jakuuza kwata ne bwe mba sikuyise lwaki ojja onondabisa bali awo sindafunda buzibu ne tolwawo oli muntu mukulu wulira byegamba kale ono yamukolera ekyemmere yamugaye ni bw'onooba tokyajja nga mmanya naye baakumize nja kumanya naye baakumize. Laba musambwa neguyitawwo yazimba akayumba kalinga ekikonde. Musambwa tegumanya nti waliwo ekizibu. Munnange okuddako ewa Kidde esitereewo. Kidde esiterewo bantu kunyooma mirimu ne buloka gwabanga mulimu gw'amaanyi. Jajja bango kyokola munange jajja munange ekigudde eri munange oli abadde atunyumiza jajja munange. Ate gwe mwana gwe opaala ki? Jajja agize munange anogose bamututte batyo batwala. Munange tekikutiisa wulira zaffe za buwangwa munange nazi kuno nga tukimanya Walumbe waali era Walumbe bw'aba akombye Abaganda bamanyi balina n'ennyimba ezimuwaana abasooka bano abaleete kubanga munange olumbe lwali lwasibwa naye ne balusumulula kati guma kuba ffenna lyekkubo aye toyinawo omweŋŋangira owulidde bali abalina amaanyi agamunyweza ebyenje bidduse tebasobola kubanga bayamba kuba tebakyaliwo ku mulembe guno. Kati abasumulula ebiyenje ebisatu gy'emisambu esatu emitemu egyo era giina ne gwe gyamiza ali mu myaka gyo ekitegeeza naawe weenyweze. Jjajja leka ate emboozi nedda ku bikukujju guma oba kisoose gwe oba nze byonna fayida ani asoose naye ng'oli mu lugendo yava mabega munnono munnange togaana bya buwangwa akomba bw'atyo. Ebiseera ebisinga ogenda okwetegereza nga buli mbeera eriwo olwaleero ebeerako emboozi ennungi emabega. Ogwa mwana atidde okufa bakudduka odduka okufa tosobola kudduka kufa kempange buloka werubagize ono ayina enkanda mulo nze sikwatwako saagala ebyo. Jjajja ayina enkanda mulo ye mukuuma kati jjajja wattima naye noono yalemedde mu kiyumba alyanga kisokomi kuba omuleesi aleeta buleesi tolwawo nti kati nkomewo kummeka njagalawo mu akawungeezi awo obe ng'ogira oyingirawo naye munnange w'oviirayo simanyi naye ensasula atogira bintu ensasula leero nange nkooye munnange okomawo ku emu si nsasula njala gwe kyali wange gwe wange ali mu kava firimba giyita Ssekiriba Kyattaka teri atali kikombako. Njagala olabe bw'oba oleeta ntiramuko ku bikaawa walwadde ondeeterayo ku nakati sinnalya ku vegetable oleese nnyo ebijanjalo olubuto lwepise leeta ku nakati bamuseera ate ali wala noonya ku jjobyo oba ensugga n'okuntuma nga tosasula nazaawo firimba gita Ssekiriba Kyattaka. Kaakati no kyekyaddirira ogenda okwetegereza ogumu ku musambwa guli ku njegere. Ogenda okwetegereza ono yakoze ensobi
bamusiba ku kye yakoze ekyokulabika nga atta abaana abato. Lwaki walumba era we yandibadde tatta bato? Kuba abaana abato bano tebatayira. Kati abaana abato okubalyawo eba nsobi. Kati ate we tuba tulabanga bano byebiwuka ebitta abantu. Ndowooza omuntu ng'olaba firimu eno era obaako kwotwala. Ebiwuka bitta abantu. Ate ebiwuka biba mu bantu. Ate era biruma abagenda ku bantu. Kiwuka. Kati okudduka okufa si kyangu. Olina okwewala ebiwuka gye byesalimbisiza. Oli obwedda agamba bawangaala nnyo naye kimututa akyatunyumiza. Egenda maaso. Egenda maaso. Laba emisambwa. Najinda Amina. Kakati balina omusambwa omuto gwe basibye nabo ng'emisambwa balinamu akakiiko. Waliwo yatuze nga atugafagala. Omutata alina musango. Yagenze n'akomba akaana akato. Ali twagaana okomba obuto. Katugira tumunywerezaawo. Ate bw'atugira naffe tujja mukombawo. Ekitegeeza n'emisambwa nagyo gyebonereza abaye eŋŋuumi. Kati emisinde gy'abantu ekyo ekyalo nkivuddemu. Tukoze tutya? Kaakano baakasibye akasambwa akato kamaswanku. Kaako kalina omululu ko kaagala kulyawo butooto. Egenda maaso. Abakulu baabano katukoze tutya? Kawulira kagala kulya ne kasindika eddogo lyako. Baaliwulira ne basooka bayitawo. Buno buli eno butandise okwerumaaluma nga omanyi obwana obuto. Sooka oveeyo. Sidda ku kyalo tugende ku kyalo. Sidda ku kyalo tugende ku kyalo. Tugende. Ekyalo baagala kifuluma. Waliwo agamba tuddeyo. Walwana n'enjegene. Lwana n'enjege. Ku maanyi ge. Enjegere. Kati yamusibye yakoose mu galumonde. Uyo. Egenda maaso. Kasekerawo ngenda kutuga n'obuyonka maama. Waliwo akifuluma. Ozanya atisse. Gwe okuleka ekkuba eddene n'oyita mu mpompogoma. Uyo. Ejjagenda. Ejjagenda. Engugu. Eyo gye bayita engugu. N'akwata eggaali yave wano. Baasi. Wenva empande emu eyiwa bisero ebigwa bireka. Uyo. Wuli. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Eno yevudde mu furami. Kaakati omukulu ono ayamba nnyo munne. Era yabadde alina olugendo lwa kunoonya ku jjobyo. Ngenze. Sidda ku kyalo owaaye. Sikattaka. Naye bannange maanyi ga kifuba naye ogigwako. Gwe yingini. Awummula. Ateekawo futa ajjuzaawo. Mponya ekyalo. Kandika abafa baffe. Bapapye n'okupapa. Mbwe abafa bapapa. Abafudde bapapa. Ono wuuno. Naye omusajja ono
ateddira nkebuka gye neddira okumbonyaabonya leeta emmere we yagoba mukazi w'enze gwe yawasa nange kennyini enjala sokulindeku sokulinde kubanga alesa kunfuula mu ddongo saagalaku ono kye yakola ng'abikkula kamutte busi n'amulunga saakumanyiira anti oyagala bikaawa kati amutereddemu fakola pidikiiru kankukaayo obulamu otye egenda maaso munange ng'ayitawo aba agenda nyabo neno mulimu abantu abatali bangu emmere olwagirunga yagwa ku kkubo ono yadduse ku kyalo yuuno nkuwonye kakati ali wano alangira Walumbe kufa genda otte balala gasiya onzite ogenda oseke funa banno yakewaana kati naye Walumbe nga alina dizayini aba yakewaana yakasale kanage efirimu egenda mu maaso tozanyisa Walumbe tayina laavu kati waliwo ono omulalu ajja alondalonda bamuloga omulondolondo uyo katya awujjaddemu alayika addakute n'agwa mu bummonde nga mulimu akawoowo agenda owulira akawoowo omulalu aba alina tesiti neyekkatira baaba ngeni gwe ensi wagivuddemu fe abagirimu katulye olabye amalala osanze oliyagu n'omulalu naye n'agattawo kati omwami ono yalinda omusambwa nga guyitawo tegubanga gwe gwa sooli ono omwami atera aveeyo oze oleese ku nakati mwana ayagala kunzita busi tewo oye amudde mukale saagala vaayo mwaba tatya kufa kati ate leero lwotaze Walumbe genda kundyanga sikaawa enjala emusimbye guli ku patulo naye wano omulyango yagufunza oyinza oga akabanana laba amaaso akabanana nedda nazaawo gamba kale waliwo gyayita Damba ogera bwana Damba where are you James where is Damba kiri ekyalo kyafuuka ekirala ovanga okubanga guno omutale emisambwa gyalumba kutuga butuzi onajja anoonya Damba gwe banoonyanga empiso kati tugenda okudda ku buno obwana sookolindeko bulina eddalu eno nnyumba oba kibumbe kebera y'abantu ya nkoko kisibo kireeka kisibo
kino kidaalo olimba tekuli mulyango oba jembe pange kumba awali omulango bafunzaawo ne wasigala wakatuli wano laba okwemakula ataddeyo ekifuba awuliriza tewali kiriwaawo siwali egenda mu maaso efirimu tebalina kye balaba akajja obunaku keemanya akajja obunaku keemanya gwe ono aba ali operation akajja obunaku n'agwa ku lujegere buli woolaba olujegere olwo omanya kufa n'alusika nga terugwayo olujegere luno lwayingira lutya mu ttaka egenda mu maaso apaana n'alugyayo n'ateeka eri naye nno ssebo okusanga olujegere mu ttaka omwo ng'olima waliwo ebintu by'olaba ng'ebyolusaago naye nga kiba kirala basi yawadde ngo waluteekayo ne bamumiza enkanamu mpulira ekigudde lindako sokolinde eno gye twaddukidde walabika emisamba gyegi n'egitooba obwogo obuto guno gulya buto kaakati munnange mukulu yabadde akinaakoowa yagenda okuvayo nga tasobola nakutunula mu njuba emwokya naye yabadde buli bubi enjala ekujjayo naye n'omwami yazimba muzibu nnyo baaba yateekako oluggi lwa kyuma n'endabirwamu naye akadongo sibandaba egenda maaso avaayo enjala yamugjayo ekitegeeza olumbe tebaluduka munnange kumbe jjajja muzeyi muvubuka kidesiterewo bannange simanyi oba munyongereyo empambano kuba nakubiddwa kibokoze kabula siina bwendi mwe bakakuuma bulamu munnange mwandibadde mmwe mubeerawo naye ate bwe mbayita nga temwanukula mubanga banvu ayina enkanamo kino kikulaga ekitegeeza naye obayirizi bina ng'omusambwa gwagambye kutuga guba gwa kutuga ne oba neyirizi bina kyova olaba olumpe lutwala n'abato misambo egyo genda okwetegereza obwana bwekwese emisambwa gigino girumbye akabana newaako negisalako waliwo ogutwala n'obwana obuto era nga gwe essanyu lyagwo liriwo kulya abo baana buto gwe musambu ogwo gutwala bwana buto bigwerawa waliwo omulala guguno gukajegere omusambwa gukajegere gwo olabira olujegere oliwulira gusekanga ogukyayiddwa buli bwe bafa nga ffe tuweze kumbe buli wegituga gyeyongera maanyi era guno gwagenza okutuga oli abadde atwalira kabana n'emmere
kyovulaba abantu abamu oli ayinza okwagala okwetta n'asanga omusota kubanga wabeerawo abayagala y'abaakutta so si gwe kwetta wewetta oba omufiiriza. Osanga oli ng'akutta omugwa agenda kwetuga kati oba osinzeko ku nannyini. Effirimu egenda mu maaso. Effirimu egenda maaso kati omukulu wuuno atuula nnyo manju kuba gigukira nnyo emiryango. Afuna kyakulya eyali agala ennyo ejjobyo nkaŋŋaaka ye Mwanja Steven original names era ng'akuzanyidde effirimu nyenje. Ekikajjo tannafunamu bukaawu bwonna ogenda okwetegereza. Lindako agenda okwetegereza. Ettaka litandise okufaana nga egumu lya buto gwa mulumba guli obuto. Twamuleka alaajana Ssekiriba Kyattaka mpawo atali kyambala newe weekweka emirundi emeka. Amakulu nti buli olinnya ekitanda manya buli wojjamu engoye nga togenda manju tujja laba ekitundu ekyokubiri. Eno ebadde eva mu Frami Films nate nga buli gyeminze mbadde mbaweereza. Mwebale kuwagira bina Uganda era buli ekola kyakola okubanga otwala mu industry maaso tukwagala nnyo akuume. DJ Rasi tubadde tukwagala mwano DJ Rasi DJ